Arwanyi akoze atuse wine kutuse na simanyi nti era ye interesting and it be entertainment no yabade hide kusinza kusaya gambirulo yawe yango bide one yes echo no kirungi nyo kwa abantu abagala banabi abufuzi to see to okulaga nti you reach down to dirt to the people Moreover, Obango in Mayor Kampala, you need the entertainment. What? Weta gamu that. What? So Lukwago is very calculative. Atuwa weta gomu imbi inga saha. Atagenda guanchia. Okay. Saha bala keri. Yeah, true. Uchitengenda, but Wali. They just stayed out ba baliwe baga. Yes, yes. It was very good untino ya vize. Mune katingeno, faba ine misange minene. Utula anga weta bata misango java imbi, sima imbi, bavoti. Lukwago ngatu dewamu wema. Muema ya serious. Yes, ye. Never mind you have imbi tevi guavamu kwere kanida, tevi coded with respect, nenga baba anja nyo respect. Kino chituluma. Omuntu muli webatambula abayimbi batuwa ekitiibwa amayimbi yeetaaga ekitiibwa tuli bayimbi baggwanga omanyi tukiikirira ggwanga omanyi n'okukiikirira eggwanga tebakumanyi tolina ggwanga teri muyimbi yali akiikiridde Uganda tewali muyimbi yali akiikiridde Uganda Kenzi wagenda nayimbira Bulaaya abakoze ki aba agenze kukola kolera Bulaaya nga Kenzi kubanga asasulwa yes Nature to veko jagendo kola teba playing a national anthem. Bwolema ngomu kolo nga teba playing a national anthem. Teweerimba nganto chikidira guanga. Nimu imbi ngeda chikidira guanga. Kati asa mwomu pira po betu watu respect yeyo. Yes. Ndi kwenzi ya genze. Yes. Nima jikuba polo zayo. Oyo ya chikidira guanga. Olympics. Omukolo gona. Kino chije kunze. No offense. Mubongo wa muntu wa bulijjo nangeze nyini oba okiikiridde chameleon oberoli Texas ngokuteki flag but that is not constitutional